Waliwo omukyalo omu yagenze na ngamba yino omusajja, naye omusajja tamuwa wadde kintu n'ekimu ewaka. Ayina omusajja naye alinyanga atalina. Ali mukwano ogw'obuzibe okwekutula gamazima nga ye musajja ya buli kimu ewaka, ng'omusajja tayina kyamuwa okwekutula. Banyinanze bangi oba bakyala bangi bali eyo bafaanagana ng'omukyalo ono, bali mu maka gaabwe ng'ate ababali ebweru babeesiimisa okwekutula, ne bagamba gamazima kapa eyo njegomba okwekutula, naye ng'ekiri munda wallahi kinyiiza. Muganda wange, nina eddagala lye ŋŋenda okuwa, kuggwe omukazi ataweebwa, kuggwe omukazi musajja takulabirira, kuggwe ayagala okulookinga bbaawo gamazima abeere ng'akuwa. Kuba mu bulamu bw'edduniya omukyala Katonda we yali amutonda, yamutonda ng'ayina kubeera nga alya kuntu yo za musajja. Naye ennaku zino abasajja batandise okufuga akasajjasajja, ne babeera nga basuulawo obuvunaanyizibwa bwabwe obw'okulabirira bakyala bwabwe, ate bakyala lwakuba bakola ne babalekera obuvunaanyizibwa okutandikira ddala mu bintu bya bulijjo eby'ewaka paka mu kusomesa abaana. Muganda wange, ekitali kituufu gwe w'obeera ng'oli eyo mwannyinaze ng'olina omusajja waato, tuulofu n'akakalaamu nkunnyonnyola eddagala ly'ogenda okukozesa erigenda okukuyamba okubeera ng'abazeewo aterera mu layini. Muganda wange, mukutandikira ddala amanya n'eddoboozi bampita Dr. Kansi Walirodede mu magezi The Bedroom Teacher. Muganda wange, bw'obanga oli mpya ku channel yange eno nkusaba osubscribing channel yange eno, era bw'ebanga ekunyumidde nkusaba ogiwe ekigalo. Tugenda kusoma eddagala liteeka omusajja mu ccupa n'abeera ng'akuwa ssente, gamazima n'abeera nga buli kimu akikuwa okwekutula. Muganda wange, nga sigenda kulwisaayo kugwe nga oyina omusajja, omusajja takuwa ssente, omusajja yeebuzaabuza nga buli kimu gw'okigula, nga ne paadi gw'ogigula kyokka ate ng'emmana azina yiyo. Muganda wange, ogenda funa akatakula. Bw'omala ofuna akatakula, ofune akayinduyindu muganda wange akaliibwa, ofune ekiyindiru. Bw'omala ofuna ekiyindiru muganda wange, kummwe abayina enkumbi mu maka gammwe, kummwe abayina obugoye bwe mwesiimuuza nga mumaze okwerya oba okwedhena, muganda wange, w'omala obifuna ogenda kubiyenga muka, ogenda biyenga, w'omala obiyenga ogenda binaazaamu eddagala lino. Bw'omala binaazaamu eddagala lino ngamba akagoye oba enkumbi ginaazeemu eddagala lino, zinaazeemu akatakula, olinaazeemu akayinduluyindu muganda wange kana akaliibwa, olinaazeemu ekiyindiru muganda wange, w'omala otandika okubeera ng'olamiriza ebintu bino, ogenda biramiriza emirundi ebiri. Ba wange gundi nkusibye nkalu nga kayinduyindu bwe kasiba, njagala weetakulenga nga ompa buli kimu kye njagala, obimenye by'oyagala. Era oddemu ogambe, ba wange gundi nkusibye nkalu nga kayinduyindu bwe kasiba, njagala weetakulenga nga buli kye nkusaba okimpa. Muganda wange, omusajja agenda tandika okubeera ng'akuwa, era tokikola mulundi gumu, mwannyinaze mu wiiki kikolemu emirundi ng'ebiri, omusajja agenda kuba atandika okubeera ng'akyuka. Ekyokulala, ddira ofune eddagala lino, funa akayaayaana, ofune kafansonyi, ofune akazunzanjuki, ofune ne nabbogira, ofune ne muweebwa. Bw'omala obifuna muganda wange, bibeera nga obifuula ensaano, ebimu obiteke mu bizigo era ebirala obinaabeko oba onfunye bulungi. Era bw'obeera ng'ogenda kwebaka nga mutuuse mu tayimu y'okwebaka, oli waddembe okubyesiiga omubiri gwonna. Bw'omala okubyesiga n'oyingira obuliri, naye weesiige naye nga weesiiga butonotono, ebizigo tebisaana nnyo mu buliri, weesiige naye nga weesiiga butono. Ekyokulala, osobola ddina abamu nga gwe omuntu, ne w'oba toyogedde ne w'oba oyogedde emmeeme ejja kugoberera era embeera etereere. Nkujjukiza ntunda ebizigo ebyerusa ku gwe omuntu ayagala okwerusa. Mulimu abantu abalina obugalo obwakona nga balinga bakutte emmanda ne bakolera ka oyiro akabajjako oba akabatereeza obugalo buno obubeera nga bwafuuka bwa bulaga.
skin yote balancing wala weru wala wadugavu muganda wange jangu gwe wenyine wenyine gwe njagalira ddala oje ogule akazigo oje ogule kanuka oil ne sabuni kabaka mitwale 3 ne kitundu tuina ekizigo ekyerusa ekitereza skin nojjako embalabe nojjako bunnamakula nojjako obutolobojjo nojjako binnamusuna nojjako muganda wange olusuna lubeeranga lwa mwana muto ntunde dagali amajukiza muganda wange tutedivalinga eddagala munsi zonna omuntu ali Dubai waliwo omusubuzi aleta eddagala kumpi buli wiki ngali kuleetera osobola okujja no booking eddagala lyo ne bali kuleetera omuntu ali mu Dubai kubagayi akoma mu Dubai so bwobanga oyagala eddagala ngoli Dubai waliwo asobola dukuleetera nali kutuusaako e Dubai muganda wange mwe abali mu nsi z'abazungu ngoli mu nsi z'abazungu Europe America zonna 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 Canada London Sweden Norway mwena namwe ndelivering eddagala lyammwe through Posta Uganda ne DHL ne gundi ne Sky Knight etwala eddagala so mube kubera ke baluwa ya agriculture ekkiriza eddagala eryo kubera nti nno damu teaterina buzibu wonna era kubake ebaluwa ya agriculture etambuza eddagala eryo ne likutuka ku munsi gyoli kasitoba nga oyina address tutunda eddagala ly'amazzige ekikyala amazzige ekikyala nabagamba zibe ennaku bbiri ng'esammulanga mu Nyarwanda naku bbiri olinywera mata muganda wange lino lya munyarwanda lisamuza mu buddo obw'ekiro lirongoosa enseke endira okuwoomya okubugumya muganda wange oba okusako masturbation nawe likuyamba lyongeza appetite ku mukazi atalina appetite lyongeza muganda wange okubeera nga oyina amazzi lyongeza okubeera nga oyina kimuddu ky'okukola akolamu muganda wange lirongoosa enseke n'endira muganda wange munaku bbiri oba ofunye amazzi ng'osammulanga munyarwanda treatment ya weeks 2 livera permanently tutunde dagali ya manyige ekisajja edagali ya manyige ekisajja zibe naku 2 ingana wozina noze ne bakoyita omuzinyu we mama omukazi nagamba gama zima daddy enaku zino gama zima bichi no mugama anti kansi wa yabikola iyampe dagala muganda wange zibe naku 2 muzina kyalo zina noze na noze na muganda wange tutunda lost marriage relationship yonga eri lost nga gama zima obulwa ko obufumbo nga bakuba ko obufumbo baba akuchawa obufumbo bwalwa yabwenye gamu muganda wange tutunda eddagala erisobola okuzza obufumbo bwobwo era tuyina remote control e controllinga bawo oba omwagalwawo nakukolera kyonna kyonna kyoyagala eddagala eyo tuliyina muganda wange tuyina ka super lock akalookinga omusajja nabeera nga asiri walago wekaweka muganda wange tuyina eddagala ly'omusajja omwenzi muganda wange tutunda eddagala muganda wange erya splash eryamaze muganda wange tutunda eddagala muganda wange erisulebere tutunda eddagala muganda wange eritereza olusu so mwe abakazi abayina obugalo obwakona oyina embalabe oyina enkovu oyagala kweruka mukko oyina pimples black spots zikona obugalo obwakona muganda wange gamazima nawe wenyine wenyine ngoyina obutolobojjo bizigo byakwokya ne bikuleta obutolobojjo wa white ewamu wa black ngolinyanga kutte manda muganda wange tutunda ebizigo ebyerusa ebyannacho ebitereza olususu ulonna nofuka kibebe muganda wange tutunda eddagala lya kabina erya mugaba eritereze bere tutunda eddagala lya tightening nzina nga bompa sente abawala bangi tebabazinira ebyafungula bukasera omusajja nabeeranga akuzina nakuzina nakuzina nenga takuwa sente gwamazima tufune eddagala ly'okubeera ng'owebwa nga tuzinibwa ng'obo bakuzina bakuwa gamazima tutunda eddagala eligeza amatama eddagala lya pooling erya kandida muganda wange eddagala ly'ebyogo byonna ebyemikisa ebyokweyambulula ng'oyina ekisiraani kyonna kyonna by'okwatako byonna byonna bifa bufi nayo tulitunda muganda wange erigeza mutaka wambolo tutunda muganda wange eddagala erikomyawo omwagala wo munaku mukaaga wabanga yakulekawo tusangibwa kitende ku luguudo lw'entebe akuume atakuumira mpeera era tusomesa bedroom issues bobanga oyala kuyiga bintu bya kisenge basobola okubikusomesa senga ne kojja asobola okusomesa engeri gye bakwatamu omusajja engeri gye bakwatamu omukazi muganda wange stylos zikusumbuwa nazo basobola zikusomesa sa jangu tusangibwa kitene ku luguudo lw'entebe akuuma atakuumira mpeera.